Malwe mbaga ya isi mane amino kupuko olumbe. Yoo, biwobe biyerere. Katini mulodi, wete geka kusiri samusajja umulundi mulala. Ni yaba lalobu tasanga bizibu. Itaga kita kumu holiday ndoza. Swambi. Itaga holiday, kumule muko nangi. Nawa imbe wala bakore. Sija kuwa mulundi omu. No, neta gampu mulemu. Siku mula kuyimba. Chai imbi da neka dinga concert ye. Launch zino. So kenzi kakane muko. Swambi. Mujja chiulira. Mujja chiulira kubanga kuba gamba bujjo. Oluvanyu tukola amateeka. Amateeka wa manga gegano mugaulirize gwe siba ulira. Gulunedi ofisa ulira niyo bate gulunedi ofisa oba mu Sudan. Kana ulira Oluganda ako. Nuwaji. Gwe vinka. Neba no mwenanga bwe muli. Muulire bigambo bino amanga tetuchagala kwetonda kwa bigambo kati twagala kwetonda okuliko nebigendera ko amanga kulino kubako sedumeyente kwino kubako segwanga 3 ngabulye mwezi to wakiro 5 bwe tusange zito wakiro 2 ojja kuulira deni nenkota etoke nebigendera ko mbimanyi deni bwovireta ofukamire wansi ku mavivi ewa principal deni bwomala okufuka mere wa principal ogende ne mu bantu ku TV buli mukutu gwa radio mwetonde ngate mwogera mufuka mide wa doli mu radio ngate tukulaba ofuka mere wansi echo bwe kigana mugenda kuulira sagala kuulira mbu nayimbi akayimba sika akaseera kanu twabagamba danga temuulira kati twagala bafuka mide ngo inana chi kati aberi antonde ezike rija echokola mchimanyi abe miti yana babuni eja fewano tuwa chimaze tuwa mubode bulijotu bugamba kati damole tese minti gendo le tese minti no musenyu usabe dualilo kasiri wala kamusuza katikali musuza bebe kulu hava mazeo mwena taya gala mwe mubere ukubanga na iya gendo yo msajja kakati mugenda fuka mira hey, mugenda kulava wabuyi wabuyi ya gudene dalu yera videno kuleta nyina muwe meza wali teyatu uziza mama we wali kamwe la video nga kawuli la paniki zika ukuba hey, wuli dodanga muno ya sama nabala la muveyo konsati tulinze ukabebe mpulira kwe yogeza nawe jangu mjia kaka santi Bobi Wine ya wangu la wanu akalulu chechiba boza bulirwa mwasama katungisize mpale za yero sikati mpale nekali ka inanange yero butu ya kuocheza wajiulide mujja kuulira ama mwanyina ze nina lozi kulika ye wa miki ababa deo mwena mwebali kanoka wedde nina nange chivako ze wabuyo kama kaiba iba nina mpachete kamo natuchi manyi mwema ya madoba abandi yako tumi watu bandi yako anji nuri na kurani sa abantu bakwe ifana ni chembara ni chiko inga bairo walu msajia yangu la shei shaka naka sikia kugula uli muna finyo ushegeira neka nzena damu di amanyi aka imbe vitu wevi nyumira abantu vizo kwa kote viku nyumira kakote vi nyuma tu vya gara ni wali waba vi nyumirwa mwina platform za zamanye zinsinga muzihina musinga following kaya sani wengkula chidi bajia kumpiriza ni mwimba mutufu kwa chidi chidi ugera si chibi sina chidi ugede chibi zokuwa gamba mu tuwa pala lomu kisa basi ziza musango zero kila kumachane newana ni andi waka vinyo si musanga ni anapana kasewanye. Mr. Gator,
sina uzimu na mwe sina uzimu na mwe na maulide ate mungu ngandaba zisina mutima mubi yesu kwa chichi numa chogeda nina kili newechiti chegeda mechimfa kumutima ama imbe kwa naba zewa mfuma sina mutima mwe elibopi waini bino mbio ugera just one way but na imutima kwa njejagali za abantu wona abamanyi bamanyi abambiru kumbi bamanyi mungu taswa kugabirira miaka kumi nobelao nobezao mama u baganda bubani ne bachaliba ngo ino mutima uguline ko sigulina na imundu anukula nganzire mabega abamu kumwe musanze kwendi ano tunulira kino ekyonzira kya gravity omutujju yonna kiddugavu kiringa emabega wa TV kisinika otunnyo alinga ayita mu CC gravity mu hip hop tolina siti totula kupiti mutu olina mutinti kyannakutebagema kyannaku olinga enkima kyannaku buladi n'ebirapu byo bikyuma hey. Wagamba ogenda kuba abayimbi bannuupu bonna akavvulu muyimbi omu yakusabisizza amazzi oddangayo kati ate naako kakalina keewaanisa kakasinoko ojja tuteerako mmocale bulijjo banja ddwaliro wazzeemu ku magezi kati nebere best example eri abayimbi mwenna oli amanyira Bobi Wine ekijja kuleka kyekimu oba osaze kudda eri understand ate weegendereze abasajja bajja kunyiga nawulidde ovuma balamu odyo wazitadoga balamu yakutaddemu ssente sima n'oli oba ministani ate ssaawa yeemu ovuma balamu sima ebyuma biki biki bajja kunyiga ddamu amagezi omanyire omuntu w'enkyukakyuka abantu gwe batunuulidde omanyine awo obadde munaku wano wamusula eri nankulabye mbuyumba bukutte mu mbina bina wakajja ofunemu kasente tosomye ate omanyire abantu ba wansi emboodo oli eno. Leero mugataliiko nfuufu. Muna Uganda, kankwanjuliba na fii aba Sanyu Niti Beddingsi aba gendo kuletaka mwenyu mwenyu kumatama. Sanyu Niti Beddingsi, balina byo mukisenge bikira bisobulu unji, wama no mugenyi nata charuka. Balina masuka, bed covers, pillows, towels, mosquito net, carpets, nebirala bingi ebyo mukisenge. Tewira bila, tukola ne delivery, package yo ekutuka ka woli ate mu budde. Sanyu Niti Beddingsi tuli opposite ku B Energy Petrol Station ku Hilton Plaza Kagoma Bombolodi okumanya ebisingawo tukubireko tuli ku noti musavu noti biri nkaga mwemo nsavu mukaga chenda mumwenda Sanyu Niti Beddingsi face sanyu mumakago. Gwe omuzadde eyitaze somero erigendo kubangulira omwana wo nga muyiya mukozi ati ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard D and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulira n'entambula ery'abayizi abaviire ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita first grade tutunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala maaso okuva ku nasale paka ku kibiina ekyomusanvu day ne boarding ngati n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa olubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti musanvu musanvu satu nsanvu musatu asatu atano mu mwenda ne noti musanvu tano musanvu noti mukaga abiri mukaga kinda mukaga Shehan Standard Primary School we invest in education.